olwaleero Uganda enonya missolo bubi nnyo, naye manyi tujja kutereera. Katonda agenda tusumbuusa, ajja tukola bulungi kubanga twagana ssente ez'okusinza Katonda w'ebisiyaga. Twagana ssente ez'okusinza Katonda w'ebisiyaga. Era nga weekalakaasa olw'emisolo, nakino njagala kikubeere mu mutwe nti tuli mu kubonerezebwa kubanga twagaana ekibi. Tuli mu kubonerezebwa kubanga twagaana ekibi. Ebyaddala ssente bazirina, bazigaanira, ne bakulaga ekyokukola nga kye bakulaga okukola n'embwa tezikikola, n'ente tezikikola. Tewaliyo kisolo wadde ekinyonyi ekikozesa ekirala kye kifaanaganya ekikula, ekyo ne bakikusibako n'okigaana, ne bagamba ssente tuziggyeewo, ne bazigyawo naye ng'osigaza Katonda. Buli muntu alina akyagala okukuggyako ng'abadde ayinako terms and conditions zakuva ku Katonda, akitwala esigaza Katonda. Omwana yayimba oluyimba, twala ensi ompe Yesu, ebyensi by'obiggwawo, saagulibwa na bintu ebiggwawo, feeza ne zaabu oba ensimbi, naagulibwa musaayi gwa Yesu, kyenva nnyimba haleluya. Toli cheap, wagulibwa musaayi gwa Yesu. Ezikubira waggulu mu linnya erya Yesu. So nsaba abeekalakaasa, abeekyangacanga, abalina ensonga enkwafu n'abatalina nsonga. Omanyi ab'ensonga baba bawogera nga n'abatalina nsonga beerimbise muli. Era singa okwata omwo muno muga nti gwe jangu, tunnyonnyola edduuka lyo liriwa. Hakulaga nti ate abadde aleekaana nga talina dduuka. Efrisi ng'agiyita syphilis. Owulidde, tayawula system na ndwadde. Naye nga naye ali mu kwekalakaasa, naye nga mukimanye nti tujja kuyita muliro naye tegujja kutwokya. Tujja kuyita muliro naye tegujja kutwokya. Bijja kutereera. Waliwo akaseera k'oyitamu olw'okuba omanyi Katonda wo n'olabika nga alekeddwa. Waliwo akaseera k'oyitamu olw'okuba omanyi Katonda wo n'olabika nga ekisiru ky'ensi. Waliwo akaseera k'oyitamu kubanga gwe wamanyi Katonda wo n'olabika nga yakoona ku kisenge wakoma. Naye bakuweeyo akaseera, bakuweeyo akaseera mwannyinaze, bakuweeyo akaseera mutabani wange, bakuweeyo akaseera muganda wange, bakuweeyo akaseera maama wange, bakuweeyo akaseera taata wange, bakuweeyo akaseera Uganda. Ogenda kuyitimuka mu linnya erya Yesu.